Popin Media. Sauda, kankubuuza akabuuzo. Walina ono ng'olina n'oli abasajja babiri? Eh, naye nasooka kubeera nono, nendyoka mbeera n'oli. Kati omwana akubuzaabuzizza ani nannyini omutuufu? Ono gwe nasooka okugamba nti omwana wuwo. Kati mukuleme mukugamba nga nfunye olubuto, nga neezudde nga sewulira bulungi, nenzija nemugamba. Naye kati Kati ono bwe yangobaganye, neŋŋamba nti ŋŋenda beerawo ntya n'olubuto ono otaliiko alulabirira? Neŋŋamba kangende wa Brian. N'olwa Brian Brian. bwe namugaa, Brian teyagaana. Ndabira n'olubuto paka kuzaala, paka sawa. Kati mukulu Peter, Naye nga naye yakinyezanga. tumaliriza. Nali nabeerako naye era nga naye era naye Kiki otugamba mwana mpaka amaze okuddamu ebibye? Ono omwana yabadde akuuma ono, nze bamundeeteke wa myaka egyo. Ono agamba si wuwe, bajjajja be bamugamba ye yakebereza eri, nze nengenda ku DNA. Sibitegedde bulungi. Ono ye nanyini mwana ono. Kati nze nagenda nenekebeza, ate nabapakira bonna, ono nono ne kojjaawe. Kati ye teyejjaako musaayi. Ono omuyita otya? Ye nanyini mwana ono, ye teyekebeza. Kati ono omuyita oti muganda wo? Friend, just. Ono yeyawuuli. Eh. Kati nze ne Naye nga naye bamuwa. Ono musajja muno. Eh, kati ono bamundeeteddewo bagwa mukaaga omwana nti omwana wuuyo wuwo. Kati oli abeera nani? Ono. Oli abeera nono? Bawo ono, eh. Etegeeza wayinza okubawo omusajja owokusatu. Gozaala ono, okakasa Ate otya? ono. Okakasa Oba otya? ono wooli? Nedda, kiri bwe kiti: we nafuna olubuto lwono omwana, nali nkyasoma. Olwo neŋŋendayo ne mugamba, tataguulo ompadde olubuto. Naŋŋamba nedda, olubuto olwo si lwange. Towoza kusinga musango. Leka njogera. Oyogedde nga nsirise, nogamba olubuto olwo si lwange. Nali nsoma, ngaewaka baŋŋambye twagala kumanya nannyini olubuto. Wafunye olubuto ngaosoma, twagala tumanya nannyini lubuto, nga baagala kusiba nannyini ki, nannyini lubuto. Kati ono bwe yangoba, neŋŋamba ki, luno olubuto kuba nateberezamuko n'okulugjamu. Neŋŋamba naye we naafiirayo, neŋŋenda neŋŋamba Brian, nemugamba, "Brian, ndi lubuto terulu." Brian teyagaana, nandabirira n'olubuto. Naye ngenze ekituufu nkimanyi kuba famire yaffe n'eyabano famire friend. Kati nga maama wange bo baagala kumanya kituufu ani nannyini lubuto, bamuteekeko embeera. Ate nga nze kyenali sikola ki, kyenali saagala, nensalawo nenzibira ekyama. Naye nga ngamba mudda kuba sa mudda nze omwana ndigamba maama nga atowolokose ne bazadde bange ne bamperekera nentwala omwana ewatuufu awo walina okukola ki, okugenda ng'avuddemu era ng'asobola okuva mu mikono gyange. Nenze essaawa zino omwana azze alwala, ngenda paka Mulago, tewala bimuluma. Omwana azze alwala emirundi n'emirundi. Omwana agenda paka Mulago ne bamukebera n'obwongo nga bagamba omwana atabuse omutwe. Kati omwana anoonya kika. Kati omwana ng'anoonya kika. Kati wenata nga netuuka n'ogenda mu ddwaliro, oluutu eno gyalwadde, ne bamukebera buli kimu nga tebala kiruma mwana. Nina gwe nasanga munanga, nkubulye mukyala, omwana oyo mulamu, omwana mulamu, omwana yeeyagaza, omwana talina buzibu, naye kiruma omwana kintu kitono nnyo. Bwekiti wekinaakola omwana oyo agenda tereera. N'entambula ate ne banga omwana oyo akubanja kika. Omwana gye wamutwala si kyekika kye, era kimukwatiridde okulabika ng'akyali mu bulamu bw'ensi. Omwana mutwale mu kika kye ekituufu, bamukoleko emikolo, bamutuume amannya, omwana ajja kutereera. Kati ekika kye Netujja ne kyekimu. kojja nezijja ewa kojja wange, netujja ewoono. Kojja namukubira essimu, najja wetwali, namugamba ensonga ezo, nagamba abimu okubuusa. Namugamba, "Kojja, ngenda kukubira olweggulo." Naye nakawuka ne wakojja, nzizeeyo ewange nga bankubira essimu nga mpita ewa mwannyina. Nengenda ewa mwannyina, waliwo mukwano gwe yankima ku piki, netugendayo eyo. Twagenda namanju wa nyumba ne bawotesa endagala awo nnya mangu bayenza eddagala. Ono mwennyini anaaziza omwana, amutuumye amannya. Namugamba, "Okuva n'onakolero gwe kisitu mu maaka kunaaziza ozze mu kika, era njagala otereere." Oyo mwennyini nyini mukwano gwe eyatutwala, eyannona nabakojja, yatukola embeera eyo gye twagenda ku musawo. Ko olunaku lwe twagenda tetwamusanga, ne tukeereramu mu kiro saa 11, ne tugenda ne tumunyonnyola nabako bye yatutuma ku Sande, ne tukeereramu ku Mande nga tubizizzaayo, n'atuwako ku ddagala lyatuwa omwana ono okulabika ng'atereera. Bwe nalaba omwana nga talina njawulo, ne ŋŋamba, "Wa lwaki ono omwana simuzaayooko eri gye baŋŋambira nti abanja kika?" Ekirungi ntegedde ekika kye. Muzzeeyooko eri nabo, mundabe kye bakola ki, kye baŋŋamba. Ne muzzaayo ne bampaako eddagala. Era nali ndi awo nga ne muganda wo naze omuwala mbona mutumye ajja alaba omwana, najja ne twogera naye, najja n'amugamba, kojja tutuwe piki otuyiremu amafuta tutwaleko owa omwana wa eri ne ssente ezikebera. Teyagaana, n'atuwa ssente ne tukola ki, ne batunyonnyola buli kimu nga ne mwannyina akola ki. Era mwannyina n'abeera mumativu mu kyo, n'agamba kituufu kye tulina okukola, kojja addeyo akole ku mikolo, omwana atambule, omwana agenda teera, omwana wa kika kyaffe.